my people, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baniriza nate ku Happy Nwaji YouTube channel amanya nze Happy Nwaji. Mugaba mutya mikwano gyange kanswe nti muli bulungi abalinamu obuzibuzibu abalwadde tusaba Allah abawonye ate n'abalina obuzibuzibu tusaba Allah abamalire. Mikwano gyange guess what? Leero mbaleetedde remedies ezijjanjaba swollen feet and chilblains. Swollen feet chechi, chilblains chechi. Swollen feet ye muntu bye bigere ebizimbye. Omuntu okuzimba ebigere ne bibanga ebigere biba bibootaboota oba okubootaboota mukimanyi nga bigonda. Abamu biba bikaluba naye most of the times biba bigonderera kitegeera. Ebigere ebyo bitera nnyo okuzimba abakyala abalina embuto, abantu abalina obulwadde obw'enjawulo. Omuntu bw'otuula ennyo awantu mu kifo ekimu okumala essaawa oyinza okuzimba ebigere. Omuntu bw'oyimirira ennyo okumala essaawa oyinza okuzimba ebigere. Ki ekiviirako swollen feet, omuntu okufuna swollen feet? Okuba nga tegutambula bulungi. Kiva ku musaayi okuba nga tegutambula bulungi. Y'ensonga lwaki omuntu bw'atuula ennyo, n'olaba omuntu ng'atudde just mu mmotoka for 3 hours n'atuuka gy'atuuka ng'ebigere bizimbye. So ekyo kye tugenda okwogerako. Ebigere ebyo tubijjanjaba tutya? Ebigere ebyo biyinza kuvaawo naki? Kitegeera kuba waliwo omuntu n'olowooza nti ogenda bizimbako just 1 week n'olaba nga kigendedde ddala. So mukwano gwange teweekubagiza, remedies weeziri ezisobola okuyamba okuvvuunuka swollen feet. N'ekyokubiri chilblains. Enzize ki? Chilblains bwe bu blood vessels obukwata mu lususu lwo ku bugere bwe, like on your toes, naye mu lususu bu blood vessels obwo bwe bubaamu. That's why ozimba obugere, that's why owulira nga bukusiiwa. Buleetebwa ki? Buleetebwa winter. Buleetebwa ki? Buleetebwa obunnyogovu. Mukwano gwange wenna wobeera ng'oli eyo ng'owulira obugere bukusiiwa, ng'owulira bwokyerera, w'otakulawo owulira wakwokya naye ate nga tewawola, bulijjo okoma otakulawo gye bikoma okukuluma, mukwano gwange manya olina chilblains. Chilblains ebiseera ebisinga zo kasita zijja, signs zaazo kasita oziraba nga otakula bukuluma, enkeera yaalwo buba butandise okuzimba, buba butandise okulagira ddala side effects. Buba butandise okulagira ddala signs zaabwo nti nno buno bwe chilblains. So mukwano gwange gwe wenna alaba those signs naddala mu winter ng'ozirabye, mukwano gwange teweetuulako, kozesa remedies obugobe nga bukyali, kubanga ate sometimes ziwona, kisinziira omubiri gw'omuntu. Oyinza okwetuulako n'ogamba bujjawona bwokka ne butawona ne bufuuka ky'obadde tosuubira, kitegeera. So chilblains zino ebiseera ebisinga abantu abamu kisinziira ku mubiri gwo, ziyinza owona zokka nga zikuyambye naye ate abamu teziwona, like nekitwala ebbanga. Abantu abamu chilblains ziwonera mu 1 week n'olaba nga bigenze byokka. Naye ate woba ng'otegedde ku remedies zino ze tugenda okwogerako, at least olaba signs ezo obeera olina okweyuna amangu okusobola okulaba nga weefaako ozijjanjabe nga tezinnaba kugenda wala. Naye nga tetuneeyongerayo mu remedies zaffe, kansooka okutwala akakisa kano neebaza mikwano gyange mwenna bambi abasubscribinga, those who subscribed already to my channel, mwebale nnyo, thank you so much. Okuddanga okufisangawo akadde ne mudda ku Happy Nwaji YouTube channel ne mulaba videos zange ne mukomentinga ne mulikinga, banaye I do appreciate. Mbagala nnyo mikwano, temujjanga okwo, mugendere ddala mu maaso. Nawe wenna mukwano gwange nga bwe mulundi gwo ogusoose okujja ku Happy Nwaji oba ogusoose okulaba Happy Nwaji wonna w'omulabye, bambi you're most welcome. If you're at home, don't forget to subscribe, don't forget to like, comment and share my videos. Ate era teweerabira okukwata ku kale okusobola okuba ng'ofuna notifications zonna buli video yonna gye mba ntaddeyo, obeere nga onsupportinga mu ngeri emu oba endala. Kakati mikwano ng'olwo tweyongerayo mu remedies zaffe, biki bye tuyinza okukozesa okujjanjaba swollen feet and chilblains.
Ekisooka mukwano gwange ng'olina ebintu ebyo byetuogeddeko wammanga olina okumakinga sure ng'okola exercise on a daily basis gye tuba twetaaga. Exercise eno egenda kukuyamba. Exercise eno ekola ku both swollen feet and chilblains. Egenda kukuyamba okuba nga omusaayi gwo gutambula bulungi ate osobola okuba nga ovvuunuka ekirwadde ekyo ekya swollen feet oba chilblains. Then ekyokubiri, fuba nnyo okunywa amazzi bambi. Fuba nnyo okunywa amazzi. Nkimanyi bulungi eno winter abantu abamu you don't feel like you want to drink water. Okitegeera? You don't feel like drinking water. Naye at least geekake olunaku onywe amazzi agawera. Kigenda kukuyamba okuvvuunuka ebintu ebyo. N'ekyokusatu, chilblains. Munnange woba ng'ozirina make sure nti oyambala socks. Socks toziggyaamu olw'ensonga chilblains sinsi nti zireetebwa coldness, nti omuntu buli w'onnyogoga, buli w'olinnya mu mazzi, buli w'olinnya wannyogoga, ebyo chilblains ezo zisobola okukukwata oba zisobola okweyongera oba ng'obadde ozirina already. So make sure nti oyambala socks ate eziri cotton ezibuguma obulungi. Kigenda kuyamba nnyo okujjanjaba chilblains ezo. N'ekirala na chilblains tozitakula. Totakula bugere n'obeera okunga otakula oluusi n'oleeta n'ekintu ekiri so hard n'otakula. Kigenda kuviirako okudamaginga skin yo. Ate era ne chilblains kigenda ziviirako okweyongera obweyongezi ekifo kye zandiwonye. So oba ng'oyagadde okutakula at least kwata cream omuteekeko what obeere nga massaging mpola mpola naye nga tokozesa maanyi kubanga buli w'onaagitakula ennyo kigenda kukuviirako okuba nga zeeyongera mu maaso. That's why woba ng'ozitakudde zikuluma, tezitakulibwa chilblains ng'ozirina. Totakula mukwano, ekyo ky'olina osooka chilblains. Making sure nti omubiri gwo ogukuma nga guli warm. Since tukirabye chilblains zino zireetebwa nnyo obunnyogovu. Mu winter zisangibwamu biki. Making sure nti omubiri gwo gubeera nga guli warm. Yambala engoye ezibugumya omubiri gwo. Toyambaliriza bugoye like empewo ng'ekuyitamu. Yambala olugoye lw'olabira ddala nga luno at least ogenda kubeera nga omubiri gwo guli warm. Kigenda kuyamba nnyo okujjanjaba chilblains. Ate chilblains zino zisangibwa nnyo mu bugere n'obugalo. N'olaba omuntu ng'azimbye mu bugalo munene, n'olaba omuntu ng'azimbye oyo abeera alina chilblains. Naye lwakuba nti ekizibu ekiriwo kati nga ffe abakola mu Gulf countries olina okukwata mu mazzi 24 hours. So wezibeera nga ziri ku ngalo kiyinza okukaluubirizaamu okusinga ebigere. Osobola okukozesa remedies ezo n'ozifuula nga night routine yo nga buli w'oba ogenda okwebaka at least you take time n'onnyika engalo zo mu mazzi n'okola ki nga bwe tugenda okulaba mu maaso awo, oba engalo zo n'oziteekako cream then n'ozambaza gloves oba nzite gloves naye nga za cotton. So kiba kigenda kukuyamba okurelivinga lwakuba engalo kiba kizibuzibu. Reason being zikola buli kimu, buli ssaawa bw'olina okukwata mu mazzi okuggyako ng'okozesezza gloves then kiba kigenda kukuyamba nnyo. Naye bw'oba tolina option endala then you have to take. Obeera ng'olina chilblains zino making sure nti obugere bwo oba ebigere byo n'eziba swollen feet, ebigere byo oba olina okumakinga sure nti buli ssaawa bikalu. At least woba ng'omaze okukola mu mazzi make sure nti no obikaza bulungi ne biba nga bisigala bikaze bulungi. Make sure nti weebaka ekimala. Kigenda kukuyamba nnyo okuba nti orelivinga. N'ekirala omuntu ng'olina chilblains olina okusala ku stress, nakyo kisobola okuyamba okuba nga orelivinga. Then ekirala osobola okuddira amazzi agabuguma warm water n'ogateeka mu bbaafu oba mu kyonna ky'ogenda oteekamu ebigere byo kasita olaba nga ebigere byo bijjamu bulungi, n'ogateekamu ne gaba nga gabikka ebigere byo nga gatuuka paka wanene waggulu w'obukongovule. Okitegeera? Then amazzi ago agabuguma n'oteekamu vinegar
any type of vinegar gw'olina abakukolera n'oteekamu vinegar katundutundu ka vinegar n'okagatta mu warm water then n'osookinga ebigere byo okumala eddakiika 15 ku ddakiika 2. Nga tukozesezza vinegar osobola okukozesa salt mu mazzi gaago n'oteekamu ekijiiko kimu eky'omunnyo then n'osookinga ebigere byo for 15 to 20 minutes. Then w'omala gyamu ebigere byo bulungi mu mazzi bikaze bulungi nga bw'okiwulira bireme sigalako mazzi kubanga ogenda kwambala socks already. Bikaze bulungi, teekako cream oba ekintu kyonna ky'okozesa ku bigere byo bimasaginge bulungi then yambala socks. Okunnyika ebigere byo mu mazzi kiyamba nnyo kuba kiyamba emisuwa gino okutambuza obulungi omusaayi ne guba nga ate gutambula bulungi. Oba obugere bwo nga buzimbi nnyo bulira yen was osobola ogikozesa olunaku emirundi 3 ku makya emisana n'olweggulo okitegeera naye era nga ne biri remedies ze tusoose okulabako oziteeka mu nkola kubanga nazo zigenda kuyamba okuvvuunuka ekirwadde ekyo. Then eno remedy n'abo abalina diabetes nabo bagikozesa ebigere nga bimuzimbye. Yenna omuntu kasitaba nga azimbye ebigere no matter what oba mulwadde waaki oba mulwadde waaki osobola okukozesa remedy eno ey'okusookinga ebigere byo mu warm water then ebeera egenda kukolera. Then lastly mukwano obanga okimanyi olina ekimu ku ebyo kendeeza ku munnyo gw'olya. Olina okumakinga sure nti omunnyo olya mutono. Ebintu eby'omunnyo omungi osooka n'obissa ebbali ate era sinakindi n'obivaako kuba omunnyo omungi si mulungi. Mwebale kumpuliriza, mwebale kutwala time yammwe ne mulaba vidiyo yange paka ku nkomerero. Nsiima nnyo, nsiimira ddala. Bye bye. Naye temwera okulekawo comment mu comment section nange nsobole okumanya endowooza yammwe nga mikwano gyange. Bye bye. I love you so much. God bless you. Stay tuned.